Zenjawulo mbegayiridde just say your name and only your name buli omu mwenna wano abamanyi ng'abali eyo mukuba engalo ez'amaanyi gwenterawo omuzindaalo yayogera erinnya lye ng'atambula. Mugenyi Haruna cease fire. Engalo. Selector Sekipro. Twebale engalo mukube engalo. Yenze musanyusa kirasi. Amanya Fede Nasolo wa Diamonds for Action. Mukama wa Kato Lubwama, mukama mumuze mirembe. Nkusaba honorable Musereko. Ne wanno bono tulondako. Grupu ya Fede chagera maso nga Diamonds Production. Era nze Fede Nasolo mbadde naye. Mbadde ne honorable Kato Lubwama nga tulina akayimba akapya. Tusaba okwatagana ne Conrad waffe abadde yamutwanga manager waffe. Group ya Diamonds Production again and maso. Amanya Fede Nasolo again. Rest in peace, our honorable. MC Fish mbaliremu. Yabaliramu. Manya gange nze nabwami Grace abasinga obungi bankazaako lya nabwami Jack. Amalaya avaawo banna. Amanya gange nze Hanifa Matovu. Kato Lubwama tumusaaliddwa nnyo omukama akuwa mu kyumula eky'emirembe. Amanya ga full stop atagenda atakugga nanyini laavu Ssaabasakasi. Full stop webale. Katuzeeko question mark. Josephine Munazalesi muyimbi era muzannyi wa firimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange nze Mutebi Ramadan Lord Bitem omukama omugenza muwummuze mirembe. Amanya gange nze Kakodo promoter ate nga ndi mukubi wa bivuga. Amanya gange nze Kapeenu Photos MPM atije ne bannange. Kapero kabaki genda wali. Amanya gange nze MC Sentumbwe owa Amawula family. Kitalo nnyo ekya Kato Lubwama. Amanya gange Kalinimi Nelson aka Nelio. Nze nsamba trumpet kitalo nnyo ekya Uncle Kato Lubwama. Saalo nkatende basudde mbalamusiza kitalo nnyo kitalo ddala. Red Banton mukani wa Queen kitalo nnyo ekya Kato. Amanya gange yenze Master Parrot kitalo nnyo ekya Honorable Kato Lubwama. Nayimbako nawe Honorable ono nno gomulaba yali mukubi waraga ngayimbanga Bojo Banton. Webale Master Parrot nabadde nkunoonya bakuwe entebe awo ng'eriranye maaso wabula basajja Subiga Frank OMG. Amanya gange nze Rehema kulabako. Abasinga bampita mama kinene. Kituufu nze mama kinene kuba Kato Lubwama ye yatuyigira erinnya eryo litandika okumpitibwa nti mama kinene kuba nze nali kulabako nga ndi mu kuyimba ewa muzeyi Sebatta. Kato Lubwama n'afuula mama kinene kati n'ayamba abaana bange bakinene era ffe gurupu yonna tubadde twagikuba wa Kato Lubwama nga yatuzaala n'amalayo. tweyanze Dr. Bosa kuva mu Ebonies. Baby Rain. Kayemba Robert stage name Mike Lion. Robin abisidikirwa Paulo Wera bandabira Paulo wange. Joan Film Star okuva mu Andai Film Productions ate nga ndi muyimbi. Talemwa Patrick okuva mu Ebonies. Nshuti Mbabazi, rest in peace Uncle Kato. N'amatooke n'olwagatruda mu nzesemu. King Michael, rest in peace Kato Lubwama. JB Reza kuva mu Lionel Government. Raga Silver Dancer Oko, rest in peace Kato Lubwama. Dr. Gordon Semagonja Ebonies. Yenze Aida Mogo. Yenze Peace Larissa. Yenze Edith Mbuga. Rest in peace Uncle Kato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasha Brighton, rest in peace Uncle Kato. Amanya nze Alan Cruz kitalo nnyo ekya Kato Lubwama.
Sharif Taban mama nakitende. Spice Diana bannange nga kitalo nnyo ekya Uncle Kato. Mukama Katonda amutuumulize emirembe mwebale nnyo mwebale ddala. Mukasa Akimu okuva Mama Brighton azanyanga. Nze niko Mutolo omubaka kamamulamuze Kisa. Ndofere Uganda omuleme yekolera Buwama. Mama Halima Namakula, mama w'abayimbi. Diplock Segawa soko omunonye watudde. Edi Sweet ng'ate era ndi kansala ow'omu kifuba ky'American Town Council wano Charles Setimba Sempala okuva mu Ebons mu mutulwa gwa Sewalunyu Empambire. Nze Benison Pulemingo Benison Kato Lubwama yatukolera studio nga yakagenda ku bwemupi ng'abannalubaga South era gyeri emutundwe nze ngikolako. Amanya gange nze Abdurrahman Matovu Badru nga nze musajja eyasitula Kato Lubwama okumuyingiza katemba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aisandi wa bene senga ketura OMG. Bakongobazi bannange erinnya n'eddoboozi nze Lady Nansumba kitalo nnyo ekya Daitawa. Amanya n'eddoboozi hiba tubeta owatukoye ekyennyanja. Thank you. Amanya Salongo Ntuwa Dalausi munakatemba okuva e Masaka. Amanya Namutabi Morini ndi wabakanyira Dramataz kitalo nnyo ekya mukama waffe. Amanya n'eddoboozi Muzaffaro Kalole okuva mu New Plant Films e Uganda kitalo nnyo. Amanya Nanyonjo Susan ow'ebyobuwangwa ennono n'obulambuzi mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ne mu ya F. Amanya gange nze Sergeant Bukenya akiikiridde abajaasi aba artist mu Uganda. Mukama w'omukisa, haleluya. Amen. Erinnya Bapayas Gospel Artist. Amaranga yavaawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinnya eryange Mugenyi Mahadi muwandiisi wa firimu era omuzanyi. Chimba Msi Director of Planets nga nze nasokera ddala okutendeka Kato Lubwama nga bakyali Makerere Secondary School eri wali kugugudde na balina club yaabwe. Amanya agange bampita Dogosto okuva mu Firebase owava omukulembeze w'eggwanga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zamunyi Mahmudu okuva mu Buzayizi family. Optional Alan Datumulago boy, a stand-up comedian. Official Madubala Uganda straight out of Kampala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Senga Sebanga, president w'aba comedians. Yenze Tata Sam Bawa Mama Sam, vice president wa. The MC Brand Love Ceasefire. Yenze Baby Rich omukama nsaba omwoyo gwago omuzemere. Matovu Sulaiman okuva mu Damas Production Uncle Kato wumula mirembe. Bampita Eddie Kigere okuva mu Amalula family. Amazina bampita Kayibanda omwana Ifumbe kuva mu Sigari ya Kato Lubwama mu lujja lwa Kalisoliiso mu lunyirire bwa Kwagedde Mpulira ate waffe mugika nze mukulu w'omutuba kubanga gwange nze nagwesimbira manju era bw'ogukwatako nga tumaze kunsaba kojja wange Gatumba wamala gutwala butereevu buzira awange alesa abasajja Kabaka eyamukabya amaziga nkyamunoonya ayiwe taata we ate ayiwe taata we buli ddoboozi seneekyerevu ly'akawoowo timuli abagasaaniiko. Amanya nze Salongo Luyima Charles ndizanyi wa Diamond Ensemble era mukama wange ono wafiiridde nga nze vice we ku stage kitalo nnyo kitalo ddala. Amanya Kayes Innocent eya producing Dimenteria ne banka y'ebyama byo. Jackson Third Eye Electronics retired but not tired. Kirya Paulo ayayimba oluyimba Asubuyani yenze musajja wa Kaguta. Waluyitani Asubuyani ani Asubuyani kale Asubuyani okukeera Amanya gange nze Mama Kalala oyinza okumpita Cecilia. Yeah. Erinnya omuzana wa Anet. Erinnya Anet Nandujja omuzana wa Kabaka director wa Planets. Ndalo omulala awo Sebo nsoko kwebaza omukulu Muhammad Nsereko.
Kato yakutulekedde amanya Betty Mpologoma again sebo nsooka okwebaza tunulako wano taata sebo nsooka okwebaza tunulako wano Anko Kato bannange yatulekedde omukulu Muhammad Nsereko obaddewo nnyo ssebo ate waliwo omukulu agambye mbu twebaza abantu nga bakyali balamu neebaza kojja kimbowa yonna gy'oli nkwebaza Betty Mpologoma olw'okutulabirira Abadamans Production okuva Anko Kato Lubwama bwe yawummula. Pastor Bujingo weebalire ddala okutusabira Anko Kato n'omusabira essaala ennungi. Amiina. Amiina. Kasagga Shafik Kirimba the Black Pearls mbadde mbasaba mujje tuteekeyo ekimuli kyaffe. Amanya nze London Music okuva mu timu Staff Music. Loud and clear. Kula mani kaoya. Respect. Anko Kato omulami. Yo, amanya nze Treka man. Lwaki oguloba olepa guloba. Rest in Anko Kato. Baba. Dani Mugula Salongo. Kato Lubwama umula mirembe. DJ Chikofira, President of Kadunka Music Theatre Association. Amanya Ivan Kapepe Chigozi eyakuyimbidde ekikumi. Mabazinsi Ivoni okuva mu Zubairi family bannanga ekitalo nnyo eky'omuntu wakoye. Amanya nze Mukasa Kadeya era yali ntuuma ye mugenzi Kato Lubwama. Yo, amanya musi breaker kickboxer kikiridde abalwanyi bisobisala nobody said so. Amanya Karera Daniel omusoga yekka mu Uganda era wendi wano ku lwa Kato Lubwama. Nze Samuel Kalungi zinga yaffe era Anko Kato bwe tatandika naye. Nakito Lydia manyitwanga Mama Samu kansala w'Enansana. Mawete Adam kansala Kyengera Town Council. Erinnya Nzeroni Kafeero ayimba mu kuziika n'omukulu wali nze omuto Kafeero mukulu n'abusembera bakulabe tufeka mu nsi yonna abayimba mu kuziika ensi yonna yatutongoza sembera mukulu bakulabe tuli ku live kamera sebo tuleke omwoyo mukulu yogerako eri abantu. Davis Kafeero Senior eyafaundi yatandika emikulu gino egy'okuyimba mu kuziika mu nyimbe kuva mu gy'ekinaana n'emyaka 13 nyimbi n'emyaka 40 n'okusoboka. Tweyanziza nnyo omulala era bakola n'ekibiina ky'abakaabi mudde wali tewaŋŋa nti mwakola n'ekyabakaabi. Devi ayimba ennyimba kasita okuŋŋaana. Anko Kato mulamirembe amanya eddoboozi MKUG nze Matovu Kato. Amanya mama ffe Nateete Timbanyarwanda onalebo wange alla kuwummuze mirembe. Bannaye ngenda kukomaawo temweyongera. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Black Pearls ekimuli kyammwe mugende mukiteekeko kuba mwabadde mwayogedde dda. Aya nvudde eno. Amooti anyiigidde. Amanya nze Ssuuna Beni ow'ebinyaanyanyaagi. Anko Kato tukusaaliddwa nnyo. Anko Kato olwanidde industry eno abatalabye bulungi bwo n'eggulu tebajja ddigendamu. Anko Kato wumula mirembe. Nze Sama